Busujju mu disitulikiti ye Mityana gye tusanze omukyala Nabakooza Margaret ow'emyaka 42 eyawona okufiira mu nnyumba. Nabakooza agamba nti ennyumba yaabwe yagwa oluvannyuma lwa namutiko w'enkuba eyatonya gye buvuddeko. Ennyumba yangwako yakati etutte. Ngenda okusibibwamu abazibu abazzukulu abamu amagulu ne bulooka gy'abakubaani mukama nannyamba ntafiiramu n'omuntu n'omu. Okituukidde mu kifo kino tusanze Nabakooza yeekeja ng'afumbira abaana be mmere kyokka nga waagifumbira kyangaala. Nabakooza alina abaana 8 n'abazzukulu 10 ng'atereza engeri gy'asulamu nabo mu nnyumba yaabwe yagwa. Kyokka bwe tumubuuzizza ku kyataata w'abaana be atutegeeza nti embeera embi yedduse omusajja mu maka ge bw'atyo n'asalawo okutetenkanya obulamu ng'alima emmere okusobola okulabirira abaana. Tulima ne tubeerawo nga bwe tuya bwe bibala ne tulya bitabala ne tubeera nga bwe tutambulira mu ggwanga lyaffe bwe tutyo. Kyokka atutegeezezza nti yali ali awo ng'asobeddwa ku ky'okuzza abaana bano ku masomero mukama n'ambikako akasubi abazakisa ne bamukwasizaako nga kati abamu ku baana tusanze bagenze ku ssomero. Nabakooza agamba nti wadde nga bamuyambako kyokka akyalina ebyetaago bingi kubanga tebalina na waakusula. Kati ayagala enteekateeka y'Obwakabaka ey'okuzimbira abakadde ennyumba abateesobola naye alowoozebweko. Nsaba kunzimbirako yambe nga nange nyimirirawo. Mu mbeera eno omwami wa Kabaka atwala essaza Busujju Kasujju Mark Jingo Byekwaso Kaberenge atuuseeko mu kifo kino era n'akwatibwako nnyo olw'embeera gy'asanzeemu omukyala ono. Embeera omukyala gy'alimu nzibu ddala nange kakasizza kusuza muno n'abaana n'empewo ebetonye. Bulooka ziri tumemusa okubamu n'emisota egisobola okuluma abaana abo ne buba nga Obwakabaka bufiirwa. Ku nsonga eno asuubizza Nabakooza nti wakukwataganya wamu n'ekitongole ky'Obwakabaka bwa Buganda ekizimbira abakadde ennyumba okutuusa eddoboozi lye eribe kikwatako. Ngira kukolagana ne minisita waffe okusooka eddaga wa gavumenti ez'ebitundu ne minisita akutwala ebyokulaba nga tuzimbirwa awekya Maria Mayanja n'ekitongole kya Habitat International tulabe nga tusobola okuyambako bwe kinaa kisobose Ssaabasajja Kabaka ng'asiimye tulabe nga omukadde ono omukyala ono ayambibwako okuzimba ennyumba eno naye abeere mubulamu obweyagaza. Nze bulooka zino nga nze omukazi nze nazikuba kati era enkwezi okwokya ne zimbula neeteeka awo naye mukama nga we muzze era nja kuzimba kimanyi mukama gy'ali. Tukyuse obufu tugende ku nsonga y'ebyokwerinda gye buvuddeko. Oluguudo lwa Northern Bypass lubadde lufuuse akatiro era obujulizi buzze buva mu bantu ab'enjawulo. Bangi balaze emmotoka zaabwe engeri gye zikubiddwa.